kino kisoma kitya? Dimansi. Dimansi. Dimansi kyeki? Sekimanyi. Mmaliriza neera mu ssomo lino olwaleero nze musomesa Munnabusiro Ssengule 222 era nga ekigambo Dimansi kino leero Dimansi kitegeeza wiiki. Tubiyita wiiki mu Luzungu, wiiki. Dimansi ye wiiki. Olwekyo bw'omugamba nti 7 days make a week. Naffe ne tugamba nti ennaku 7 mu lulimi Oluganda ze zikola Dimansi. Era ennaku ezo 7 ze zino mu lulimi Oluganda. Tulina Kazooba, tulina Walumbe, tulina Mukasa. Mukasa nalwo lunaku olwokusatu. Tuba ne Kiwanuka. Tuba ne Kiwanuka. Mukasa, Kiwanuka, tuba ne Nagawonye. Osobola okuyita Nagawonye. Tuba ne Wamunye. Luno oluusi tuluyita Wamunyenye. Oluusi tuluyita Wamunyenye. Ne tuba ne Wangu. Luno oluusi tuluyita Wanga. Kati zino ennaku Kazooba, Walumbe, Mukasa, Kiwanuka, Nagawonye, Wamunye, Wangu. Zino zennaku Kazooba, Monday, Walumbe, Tuesday, Mukasa, Wednesday. Tegeza nti wafa nnyo Olwokubiri. Abamanyi Olwokubiri oba olunaku lwa Walumbe. Walumbe tamala gatta bantu. Ate Walumbe we bamukolako n'atereera ayitibwa bulamu. Olwekyo aba agaba obulamu tamala gatta. Era luno olunaku lwa mukisa wadde olulaba nga olwa Walumbe lwa mukisa. Kati Kiwanuka ye Thursday Kiwanuka. Kakati Nagawonye ye Friday. Ye muyita Friday. Fene waffe mu lulimi Oluganda ye Nagawonye. Wamunyenye. Eno ye Sato. Oba Saturday eby'Abazungu. No Wanga oba Wangu ye Sunday. 7 days make a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Naffe tuzirina ziri mu lulimi Oluganda. Mutandike okuzikozesa basobole bannyo. Kozese zino. Gamba nti olwaleero lunaku lwa Mukasa. Olwaleero lunaku lwa Walumbe. Olwaleero lunaku lwa Nagawonye. Okusinziira ku nnaku ze muba mwogerako. Mutandike okuzikozesa. Twagala kuda mu Uganda. Ate simanyi baluyita mu lulimi Oluganda. Otegedde. Era mbadde sizimanyi. Oluyize. Dimansi. Tugenda kusomako wano olwaleero. Emyezi gyo twagyogedde byonna kyava kyo okugituuma amannya gaagyo ne mutegeera abasinga obungi badde mugoberera ku TikTok. Kati n'ennaku tuzitegedde. Tujja ate kukomawo n'emisomo emirala. Bulungi. Munnabusiro.